Release the final channel B in the no. Onako olwaleero Bobi Wine alabiseeko mu Electoral Commission oba ku Electoral Commission. Agenzeyo ku nsonga ezamuyitisa ndowooza ez'okuŋŋaanya abantu yennyonnyoleko. Onako olwajjo Joel Ssenyonyi, Vice President Buganda, oyo mukulu Mpuuga baabaddeyo UCC ne bagamba eyagala Bobi Wine yennyini. Onako olwaleero agenzeyo era n'atwalayo n'obujulizi. Mbusiye yeka akubarare oba procession. Naba NRM bachikolera ddala era ebifaananyi n'abiteekayo. Muze mulaba bu video bw'enjawulo. Nga bulaga aba NRM bakubarare bote lyabagambako FDC nupu tumukunde bo ebakubako procession nga tiyagasa anyoka. Era nga tukyebuuza nga bannamawulire nti stole kiwano. Kino kiki ekiba kikitegeeza? Waliwo side etalina kuvuganya oba side etalina kubeera na ddembe. Ndowooza olunaku lwajjo mwalabye akatambi ke nabateereddeyo baabadde lukungiri eyo. Olaba byebino ebintu ffe bye tugamba. Bonna bwe bakola ensobi bonna bayitibwe era naye asabye n'akakiiko kano okakasa nti kalina amaanyi kayite President Museveni. Kuba ne bano abakola zi procession ezo bakikolera mu linnya lye kati nako akasabye akakiiko kamuyite naye yennyonnyoleko bategeere mbu ebintu bino biri balanced. Ndowooza Electoral Commission esobola okuyita President naye agende annyonnyole abe NRM ng'ensangi zino basusse okuba ziraare bakubira ddala ziraare naye bo teryabagambako poliisi ekuuma bakuume nga bebawerekera. So ekyo kireeta emitima gy'abannayuganda abamu abali Newtok abatannaba kusalawo wa gye balaga ne bagamba tulagewa. Nabagambye ndi ebiseera ebisinga Bobi Wine afuna kye bayita sympathy vote nga naye gavumenti yekikozeyo kennyini ekubye eno tiyagaasi eno bakubye abantu eno biki. So omuntu awagira Bobi Wine yes asobola okuba w'amaanyi kubeera w'amaanyi ndowooza ye leading opposition figure mu Uganda kati w'amaanyi naye percentage emukoleddwako sympathy vote nga gavumenti yegimuwadde erabika eringa 40%. Kati 40% wojigata naye kuye kyalinawo akulabikiranga ddala omukulembeze asinga amaanyi mu kaseera kano. So government yandeterezeza ne Electoral Commission yetereze wosalawo okuyita bonna bayite. Nze nabagambye of course tension ebeera waggulu pressure buli kimu naye nsigala nkukubiriza nti ekyamaanyi kyolina ke kaluluko kakuume bulungi osobole okutuuka nga 14 olonde omuntu gw'oyagala. Nakugambye omuntu oyo gw'oyagala oba omuwadde obulamu bwo okumala emyaka etaano. Okumala emyaka etaano ng'omuntu w'anaakuba embaga. Embaga nno yo ya bulamu ekitegeeza oyirawo ddala omubiri ebino ebyobufuzi giba emyaka etaano. Oyiwawokko ng'ate ojjawo toyiwa kusigalawo. Bannaffe abafiira mu struggle abafiira mu bintu by'ebyobufuzi bino oba oyiyeewo nnyo. Omubiri oba tusobodde gusitulawo kyovola bankugamba yiwawo omubiri naye making a sure nti osobola gusitulawo. Embeera weekutabukako oba n'amaanyi matono ng'ovaawo ng'owamaanyi amatono bagamba coward zirivu longa osobola okuvaawo naye ate tobeera coward oba ovuddewo because at the end of the day ekigendo solving ekizibu kyo ke kaluluko okalina ate nga kali secret ballot. So kuba akaluluko okakuume kaleme kubbibwa olabenga n'abalala bakubya akalulu nga balina endowooza yo ojja kgenda obeera omu. Kino nkikubira abantu bonna abali mu politics w'obeera ng'oli omu fuba okulaba ng'endowooza yo ogiguza banno kuba ne mu kitundu ono obanga gwe wekka alonza akalulu ku saidi yo. Democracy works with numbers bajja genda balangirire wano ogamba ate baatubbye naye wakubya akalulu kamu baakubyeko bumeka okitegeera. So mulina kubeera bangi. Ndowooza yeyo political update eya leero Bobi Wine agenze Western Uganda. Sajja abadde mu North ne East yeyo kati agenze Western yalabenga nayo anoonyayo obululu. Ndowooza musobola okumuwagira. Naye omukulembeze omuwagiza nakaluluko ate decision yiyo. Osobola okubeera essaawa eno ng'owagira ono netuuka wali okulonda n'okyusaamu ng'olaba ensonga ze bakuwadde ziyinza okubanga tezimatiza bulungi obanga zikukyusizza. So ende saawa ekyaliwo buli ajja muwulirize olondemu ani akiikirira saidi yo. Nze ndowooza ekyo kyewandikoze.
Echo, chobo kora. Ngatwe yongela yo komaso, Bobi Wine era avunde yo. Na gamba bate, omu Nigeria yono gwebakute, aba Nigeria gwebakute, aba ze wano performinga. Avunde ila na yone songa na jogela kona gamba. Zino double standards zize nyini. Jukira emoto ka Bobi Wine mweyasiwa. Nono muyimbi mweyayingide, ngaba mutwala oma. Na imwe ya ingide, so Bobi Wine, chivadechi mukakatako okuvayo alwanide dembeli omu Nigeria atewe. Ama ule genfunye, ndi omu Nigeria ateredua. Omu Nigeria ateredua, so ndo zamula vye amanyi gaba ntugega chega kola. Mwaku vye nduru, omu yimbi, polisi ne mukwata. Kata atena ama Nigeria waku vye nduru, mutomundu wafe, daina musangu. Nabone wa muta. Chitegera, ago gemanyi gaba ntugokuwa kunduru, baso holo kulida. Na ye, ngatuwe yongera yu, nzendo uoza wanuwari wokulia, ngogenda mukoti okwe wozako, amazima gabadde gajavayo, ani yalide, ani yasayininze chi, kubanze mbabu ulida, tedi asobola kola chivuru Kampala, ngatalina baluwa, echo chonchi sivako no mukono, chizibu omuntu teke kechivuru, ngatechiriko baluwa, waliwe yali degwe batido kutu okuleta mukoti yewozeko kati omusango gunogo wegutyo wegufudde naye kale ekikulu nti omu Nigeria ateredwa omu Nigeria aba ateredwa abayimbi abenjawulo bavuddeyo bebekulu abadde asimbiddwa nnyo asimbiddwa amunya amaaso bebekulu ne sindi ngera aba Nigeria bagambi bagenda boycottinga music wabwe nga bagambi bagenda boycottinga music wabwe so oyo naye bala bikaba wonye bebe kulu kali nyongero kujukiza nti osoba kupeza ka video ku namba ya waridi eyo jolaba kufulayo okwo osobola kumpereza ko video yo nembera nga sobola okujikuba video mbera sobola okujikuba wano ku final channel era ne nyongero kujukiza nti Happy Faces Give a Smile project echagenera maso abantu abenjawulo mwabalaba betuteekayo era video mu bulabe bonabo no sobola okudayo no balaba Nogamba na eza nero dala, abantu yaba yambye, chitufu bebo. Bebo, wetu waka wako. Na ye, weekend yo, batu genda wa. Walu geto jiba ngambye, kansa angeyo. Nja genda yo konda, be, chechidi yo. Neba za mwena, abakoze contribution ya mwe. Umwala jo, omna Kenya gwenda gambye, wade wa mwita Aisha Mugide. Ya yewo mubiri jo, okuve Kenya. Kati ya olisi nebiranga ya abantu 10 Aisha Mugide, Majuma, DJ Femasi, Simon Emudu, Shanisha Nalubega, Maggie Kobu Sinje, Aziadi Nwaji, Olivia Nakonde, Aisha Bate, Penny Tijan. Bayi yewo omubiri abo. Mu final channel. It is the final channel binde, no? I'm out. Otoba nyona yoja kuchikuba, oja kuchikola kakasaba ya kwe unya. Nanti chiba chiroto Chemba kugamba nti Chola wange chiroto Can come to reality Cause Tony Melako You were granted the victory Chola wange chiroto Can come to reality Cause Tony Melako You were granted the victory Nakera kumachane dandi kakapira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nemiso nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omuwanda kati yali mparlamenta atesa mbuza nyoyo Obi chakulanyi Ono yali ya gowe jogo ya wazungu Okumira petha idawo ye ya rwana wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda Sisto tunda katala wano mchibuga KCC eba ilibia na yero echiriba Ujia kwa sevi Ne supermarket yolizikola Chola wange chiloto can come to reality Omwonge zita kusunza kayanziko Nakujia kumula mwa Chola wange chiloto can come to reality Majana kuido mularu
Muganda wange va musiba kapapula Olumu kafuna na yoku singa kakuba Koze samanyi va mubia chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nzenda bide naku mwapu kamingi Olinyaku stage na yete basasula Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day Njakungula Kanaka imba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signinga cheke Mama yanjigiri zokola Jeja yambo vukumingiriza no wekanya Bwemi kata kata matwe sine ngonde Lakati nemete kumaiki nsome sankutabira Chula wange chiloto can come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba te mwisende Nsewe kule mye Chula wange chiloto can come to reality Emono katufuga Kastole melako Matu ita kumikolo jawe You were granted the victory Wamala netuchikuba